di omchala rwagobwa mu kusasirwa kwa Allah. Omchala? Eh. Yengo kusasirwa kwa Allah tachakulimu. Eh, hadithi nyenge ekisoka nango okugobwa mu kusasira yelana. Ekikolimu. Eh. Agatula anahu Allah Allah yakulimira bano bamanga. Kati abantu abamu Allah bayogerako nga bawerako abakyala. Nga nabi wagamba sala la'ana Allahu alwasila walmustawsila. Allah yagoba mukusasira gwo mukyala yunga kunviiri ne gwe bayunga. Yagoba mukusasira. Ayungako ne gwe bayunga. Alwasila هي التي توصل أتي مستوصية هي التي تطلب من غيرها يكستما زينا سبب ميونج والنامصة والمتنمصة النامصة والمتنمصة أبغى جاكوب نتبوك ماسو أبغى موى بسيجي توكيزوك ماشي سيجيجو جدي حرام Puli demu ba mirundi ngebiri. Anti namisa yakola musaluno yabisalako. Yabisalako. Mtanamisa goba bisalako. Waluwashima neye kuba tatu. Ebintu byonna bisatu ebiri mu hadithi eyo biri ku beauty. Kubanga abayunga enviiri nabasalako ebisige nabye kuba tatu babanonya beauty. Biri mu layini emu. Babanonya beauty. Labika bulungi yabagane ebyo bikola toyunga ku nviiri tosalako obusige tuwekubako tatu biri haram ebikirizibwa byote ginonyeze mu birala biyakkiriza abo Allah yabagoba mu kusasira abyekuba tatu waliyo abaami abasalako ebisige olabanga n'abakyala abanonya byute Allah baganye okusalako ebisige buti ate abaami abashara tinga we bakiza bekolekola bike bulungi ebyule byule naye abagano kwata kukisige wabula wali abagamba nti nokumwekyenyi hadi situjira banga ndio mchala nokumwekyenyi nacho harara ate nubutu bagana mchala yeka no mwami niyo baya obujuzi bulidida wa kubanga mu hadithi yali badde yogera kuinga ku nviiri n'ebisige bandi badde naye ebira mu bife ebyo we bityo kubanga byanna bidibo sembere ganyi Situna kujifune, situna jiraba. Kaja chibuze, yombaka sallallahu alayhi wa sallam ya mwako kuchenye. Walu ya mwela kawu, bacharabe. Hanti enviri, enviri yezidi kumwana adamu. Zate kula mimi teke esatu. Maumira bi izarati hii. Woleze batu la gira, okujako kumobili. Gazidi wajibu ino zijako. Elabo tazijako ufuno msango. Elova na mchafu. Ezimanyikidwa. Enoko botasijja kujja kuba akasu, botasijja kujja kunyirira abantu, botasijja ku bingi nnyo ebigenda okuddako. Nobirewo muteeko ogwokubiri manuhiya an izaratihi. Bulozi batu gano okujjako. Nga zo ziteziva ku kiri haramu, ng'obusi okoweko ebisige ekirevu ku musajja. Ebyo tebivaako, bisigalako. Nobirewo masaka ataano. Bulozi ate ayogerako. That is not power. Hey, we go to the market. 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 من الفطرة bine bintu bitanu bya mubumbwa mwana adamu ino bikola mubyo mulimo oku shavinga okay ejo chuna chikola amakuru ezo yaragira tuziveko ebifo bya shaving kale kirifu nacho gira ku chokka sallallahu alaihi wasallam ne obuko wiko okay nibuna gabe bisigala ko tebivako ebisige sibuko wiko ebisige na Okay. Tukoyanza nyo imam.